Ekibuga Jinja kiri kilomita 81 okuva mu kibuga ekikulu ekyeggwanga era nga mu bitundu by'obusoga kye kisinga okuba eky'amaanyi mu by'enkulaakulana. Jinja kibuga kya bulambuzi olw'ensibuko y'omugga Nile nga mu Uganda yonna kye kiddirira Kampala mu bitundu ebisingamu amakolero amangi olw'amasannyalaze n'amazzi agava mu mugga ogwo. Moses Baliku mbaka wa Jinja Southwest mu Parliament ayogedde ku nkulaakulana eri mu kibuga Jinja ereteddwa gavumenti eri mu buyinza. Ina factories ni njiwa na muidinda over 100 factories working employing people. We have infrastructure, we have the bridge, tuina civil service college, tuina airport hangars, tuina malwaliro, tuina road network. Yadenge nkulaakulana mu kibuga kino yamanyi ddala kyokka abantu bambavu lunkupe ekiralikiriza abakulembeze. So our biggest challenges: unemployment, sugarcane growers, abazze batunda bikadi byaibwe bali benza bitwale Kenya. It is very expensive to transport. Omubaka Baliko wadde abasoga essuubi mu nteekateeka government zeyina ez'okubajja mu bwavu nga bayita mu by'obulimi n'okubakolera amakolero. Okulima ebikajjo gwe mulimu ogusinga okwettanirwa mu busoga kyokka ebbanga lyonna bazebe mu lugunya eri government ku bbeeyi y'ebikajjo. Isa Budugo ssentebe w'abalimi b'ebikajjo mu busoga asabye gavumenti okusitukiramu ku nsonga z'abalimi b'ebikajjo naddala okunyigirizibwa kubayitamu olubbula ly'akatale. Bwenaaba eteekeddwa mu nkola zendoza nti ebintu bijja kuterera kubanga sugar bill ennyonnyola buli kimu ekizibu kye tulina naddala kya bbeeyi y'ebikajjo okuleetako ensigo endala ensigo tubadde nayo okumala emyaka 3. Bano baagala gavumenti bazimbire ekkolero eddene erisobola okumalawo ebikajjo byabwe kuba amakolero agaliwo matono ddala. Gavumenti eyingire mu bikajjo ebeere nga esobola to support the farmers especially price n'ekyuma okutuzimbira ekyuma. Tani y'ebikajjo mukadde kanegula emitwalo 9 n'ekitundu nga zina abalimi bagamba ntono ddala boogera galinya ne bannaabo abakola omulimu gw'ogumu mu mawanga amalala. The break even point of omulimi w'ebikajjo ziri emitwalo 12 kati emitwalo 9 omulimi abatafuna kyovola bangi babivuddemu. Mu Uganda abalimi b'ebikajjo balima ttaani ezisukka mu bukadde 8 buli mwaka yaddenga amakolero ga sukaali agaliwo gasobola kugulako kitundu kwezo. Pulezidenti agenda kubeera wano olunaku lw'enkya era nga ebyo n'ebirala bingi byebimu ku bintu abalimi b'ebikajjo wano bye basuubira omukulembeze w'eggwanga okwogerako. Ndi Julius Kafuluma ne Deo Kyaligonza wano mu disitulikiti y'e Jinja.